Ana yonona. Gwe Juko. Juko iwa mazigange. Juko. Ndoza kati checho. Yesa tu. Yesa wakati. Forward march. Forward. Mayday. Over. Okay. Ngama nzukene nga mungo wena. Okay. Bana. Professor bana. Professor uri mukazi. Professor bana. Executive Media. Focus, innovate, succeed. So, lunaku lubeera lwa Monday. Leero akantu kano ndowooza oluma kakwata kagendeyo. Producer. Tewali budde. Producer ogenda kugobebwa. Taweewuunya. Tutandika okugoba ku bantu abantu bamanye tuli serious. Awansonga ki? Okitegedde? Akirabye nti mbadde busy. Ate obwedde era naye waali alaba ki? Leero nkoze nga muddu. Ate ye tate kugamba nti akooye. Akwataako watyaku. Adde wa nnyina. Agende wa maama we. Olaba wano si wa maama wo producer. Okitegeera? Adde wa maama wo. Oli wadde bogende wammwe bw'oba olaba tukubonyaabonya. Olina bakojja be US. Ne maama we tali London. Ne bazadde bo balina ssente. Better to join your family. Your family. We did not Don't call be you. lonely. Don't feel lonely. Yeah. This is not your channel. Nsuse. Kale. Wali obeddeko awo ngwe yagoba producer n'aggoba. Nkusaasidde. Wanagamba nti saalikodinze. Nagamba nti saalikodinze. Naga ebyo byonna bimumanyidde. Sibirikodinze. Okitegere saalikodinze kati mutandike. Wagendera. Mugoba. I'm not a joking subject. Yetakufa. So okuleta muzeyi wange nga yali emabega kamera. Nange saagala muntu atusirwalirako. Saagala muntu atusirwalirako. Mbeerayo. So tuva wano tugenda wali ku dduuka wa mukadde tulye emmere naye ntera kulya bw'omu. Tekisoboka ebibakuwa omuntu ebyenda olusulo w'ebyenda. Nze kunze tujja kukola. Enjala ennuma. Mbugiriza mugagga ndironywako ku unyirizaako ku juice oyo naye azimbye olubuto. Ono juice kirungi bw'omunywa enjala ekuluma ozimba olubuto onywa ku wange. Ate onannyogoga. Nyinza okkajjako nga ntambi. Ozimba olubuto. Towunyirizangawo ku supu wa byenda oba wa nnyama. N'ozimba olubuto n'okkuta. Abagagga abantu batukoze ebintu nga tugeze bawerekera ku bagagga baabwe. Nze ku mugagga ekiyitibwa omugagga. Nze ate nategeera nnyo okubugiriza omugagga. Wasooka kuba nakamanyiiro naye nekugamba. Naye leero alina akamanyiiro. Nina omugagga gwe nali njogeddeko naye. Ye akyalimu akamanyiiro. Omulabye? Gwe sirika. Naye gwe abadde kikusaanidde bambi. Nsukka. Nange kenyini nabadde njala kuva gye mbadde nange bwe nkuwe. Nsukka. Oyitawo. Ate ogenda ne weerabira nti ate oli hosti. Ate nomanyira hosti. N'obanga ateesa. Nedda bamanyira muteesa. So Bubbles Beauty basangibwa ku New Pioneer Mall bakugamba nti tobeereyo na lususulu kulinga lwa kikere. Beera festive season eno giyitemu abasama bajja mwetega abasama. Twagitandise eddola we tufaanana. Mwetega abasama kati wano ffe tuli mu evening session. Nede nimukwate. Sijja mukwata here. Tuli mu evening session inayi. Olina maaso. Oyo Helen. So beera ngolabika bulungi abasama bajja osoofunirawo omukisa. Omugole. Oli otya omugole? N'okimanyi nti. Oli otya? Kipato.
Anedda mwana wa kitanga. Pato kasitota nsotekako ku kkooti y'akantu akafulaga ye Uganda. Pato ino okuba alidde ssente za ssale. Babagobye bano babagobye. Ate tebagobye bano bagobye ffe bakireereesi. Anetfe tetwabadde tumwaba ate. Bagobye bano bagobye bamulangira bayimbi. Ssuuna. Yabo abayimbi. Ne bano ab'ebitone abalala abo basiiba eyo. Waliwo ababadde basiiba. Bagendanga bina ne babeera eyo. Otandise okufuna omubiri gw'obugole. Obuto olusaze. Kasi otandise. Naye simanyi kikozesezza mbaga speed. Ebikolobero by'okyakola biweddeyo. Omanyi gwe mukolo eka gw'obadde osigazzaayo kwetonderako. Naye obadde olindalindako. Obadde omala kuyingira aga. Mukyala waffe si mukyala wo wekka ssebo. Mukyala waffe mukyala wa Pato gwe tugenda okuwasa embaga. Njaga kutegeeza nti Pato yalayira. Ne bwandaga abakazi bonna abalala yaŋŋamba ye gwe omu bw'ati gw'alina. Ate mukazi kinemusaasira. Mukazi kyemusaasidde nti bagenda kubonyaabonya abakazi nga bamubuukira naye gwe mutaayize mubugirize buli wabeera. Bugiriza buli waba n'omusajja omulungi eyo by'ofuna. Mundayo omuti okuli bw'oba olina omuti okuli entontogolo teweekanya binyonyi. Pato ono Pato ye PS wa Ragadi. Agenda kubeera ng'awasa embaga naye Pato tugenda naawe otuwa akantu. Embaga yo yonna twagala gikwata. Twagala funa kantu. Tanangamba omanyi ebintu byamwe byonna mubitadde mu nkuku tusimayo oba omugole gwe muleeta gwe mumanyi oba muleeta mulala. Ng'okukuta nnyo. Ati mukazi w'oyo omulaba. Mukazi w'oyo ampa kefisi wa bwereere. Mukazi w'oyo bw'aba nga tagira ggwe ffe tugambe. Tagira kiki? Anti ayinza okuba ng'agenda kuwasa mulala nga si oyo. Nga si wafoke. Usagana abakazi n'abasajja. Ate omunawe kupita so kikola. Mutuuka butuusi wali nga bagamba nti asi oyo gye mwatuta ebyokwambala si gye oyo. Ayina omwana mweru taliimu kizigo. Taliimu kizigo mbeerera. Ate ekizigo tebakyogererako ekyo. Ekizigo fezi nti ali ku nakyo. Ali ku nakyo. Akozesa bizigo bya bubbles. Ate n'ogamba nti alina omukazi nti ate mbeerera. Oyo n'abala omukazi nga mbeerera oyo. Pato omukazi w'embeerera. Tekisoboka. Oyo alinga kyalaani. Omugole ate ng'omuli bulala. Nedda bw'oŋŋamba nti oli mukyala w'ono. Pato wano yatuwa obusumuzo bwa ttooyi yatuyombera entalo. Nze bagambye nti nate nze ndi wa ttooyi. Tulidde emberengeza obwerere ku ye. Kwono. Tuvumye buli muntu wano Pato yatuyambako. Tulibeerawo tutano Pato watali. Director Mulambo, producer Mulambo wennankani. Kate tumugobese kumanyi ga Pato. Walo wano oyave Bungereza nga tubbo. Oyo musiru muzibu. Omusiru oyo naye tumukolako ne Pato. Yali nayagala nakukola kasi. Ate nalaba Pato ye muntu yekka gwe nsobola okukola naye wano olutalo. Pato akuwalana ne gwotunudde n'akuwalana. Ne tumugamba Pato oyo tumusooze ne tumusooza. N'atayimirira wa muntu gwe babadde boogera naye. Kubanga bagambye nti aliko tumuwalana. N'alekera okuyimirira. Oyo Pato era muntu yenna ayingira Pato wano ku National Theatre gwe manya kimu tugenda kuyingira. Bwe kati otutemyangako butemya. Pato bwe bagana tubaloge emmeeme. Kasita otandisa amasuuti tumanya Museveni adda. Manyi obwana obwo tebukube kampeyini za muzeeyi wo. Obwana obwo. Naye kakati tugenda mugamba ku luno ajja ku luno. Adda wange campaign manager wange. Ngenda butwa muzeeyi baana bonna basinga na bamutwalako. Naye ng'ate nze sibadde yadde kikumi kawunga na bijanjalo. Nokono tabaka okwayuya ne baterawo ebyenda sigenda kubaako baterawo ebyenda nga byokya ate omala ompe kooko ati kongerezaako nga bw'oyinza okulya emmere nga tokkuse n'ofuna ekyokunywa sigenda kufiira eyo ngenda kusigala ku gundi ku gulawundi otambula nange gwe ku lusegere onzitira bwerere tuteesa nze bankolako tuyinza okuba tetulina ssente naye ebyenda jjukira bya layisi sebo batuwa ssente kiro ya mutwalo tugula kiro ne tugiteeka wali oba ogula byenda byankerebwe kiro yebyenda yatuuka ndi ku mutwalo byankerebwe nti byakuyigga kiro eri ku siringi 6. Kati kakaaga tugula mu kilo 2. Naye nze sirya. Mu 2 ne tubiteekayo nga babifumbya jjuka sirya byenda. Fenna tusabusa mukka. Sigenda kubiri ebyo. Buli ali mu campaign zange. Tusamuka ne twonona sena nazoona eggwanga tunalifuga tutya. Ate bagambe tugenda kufugiza ssente. Olulibo kugenda ko nga batuyira. Amabanja mangi. Nze siriiko. Tuli olulibo kugenda ko nga batuyira ssente. Gwe totawaana.
Ffe kyaffe tuyina kuba tufuntokosa byenda ne tuulaawo bwe tutinga kirindi. Abagagga baffe be batuweesa bakulu bagambe ndi bw'otampa ssente munnaye bwe mpitamu oluguddemu. Bwe mpitamu abo najja bajjako bizinesi zaabwe ge baleke. Abantu tebajja kuwa kalulu. Bw'onaatandika mu batiisatiisa bajja kudduka ng'okulonda tekunnaba bave muno. Ati bye bikugenda okunkumisaako. Kumpa magezi nze nvaako. Nvaako omulonzi ayinza okumenya bw'otankoonako ba mu mazzi. Tugenda kutambula ffe n'omuwaca. Boosa yasamye nnyo. Kireke ekyo kireke. Tokigira ekyo. Engaawo kale. Naye gwe ebyenda ne ku byenda toliiko. Oyinza n'omumma omukka gw'ebyenda. Nagwo tosemberera byenda byaffe. Tosemberera obulamu bannange ate nomutumaliriza ffenna buli omu nga asigaddemu gayuuya n'ogamba maama bano bawe kooko emwemu kwongera bazimbya mbuto mukka nomubagamba kandowooze nemba mbawonyeza netolowooza motoka biba bikyanuuna kandowooze bannange anti buli agenda afuwa bufuyi nga gasaggwamu enkola gye tukola ndowooza terina gwenyigiriza anti mukama ffe talina gwenyigiriza n'enkya mufuna ebyenda buli omu bamuwe tooti ya wisiki abanywa so Mimi's Glamour be bankolako be banyambaza bino ebisweta gyebiri beera ng'ate ogendayo kyefunire bino gyebiri mitwalo 12 ati kati mwabanaku temusobola bitegeera nti gyebiri mwamanyira bino ebisweta byammwe eby'ennabugabo wansi kuba abasajja abayimba nezino ez'okukkuba zino ze bayimba nnyanya kati wemulaba ebintu weebiti buuza Akram Mandamanda Express Cargo zezino esweta ezimu zeyakatikka kati agenda tikka sharia we have money eno esweta ya mitwalo 12 onywereko kyekyo owange gy'otobadde muwalawo kyewadde bamukola producer talina magezi producer ali mukunvu agamba ki ng'omuviira nga gyabikola ate osirwala naabo muwalawo kye bamukoze ani Fei yavumye bakadama wootobadde musiru tolaba kiri musiru tolaba kiri ku internet nati nalabye nga bamubise nga era siwowe wamperereza audio nga mulimu agamba nti bane Fei mulamu yafudde nenkugamba yavumye bakadama naye Fei tategeera alina amagezi nzomanyi saagala muntu ayawukana n'amagezi namuleesi wano nenkola live nemugaa weetondere bakadama kuba yabagambe mbu tebategeera n'agana n'abasajja kakati ku kadama ne Fei ani atategeera si Fei atategeera Fei wo wange naye nze ne bwoba wange nkusalira ne kukusinga kati mutawaana ki kadama ogenda okugenda n'akola bwaba kyabaŋŋamba nti amulanga kino ekimuyisa omusiru namuleeta wano nga tumukyaziza kama nawe olinga bo baani olinga Fei ntya ate kati waleeta waki namuleeta nga tuzze kwogera ku bawala be bayita ku date kati ate nayingizaamu bakadama naawe nosigala ng'okyamuleseewo nga lwaki ate mukwano gwe bw'ojja bulijjo wano bw'onvuma sikulekaawo nedda nti ye ate yali tavuma ggwe ate nze siri muntu lwaki oba munvuma nze kyenjagala nkubuulire kiri kimu nze nina abantu bemmanyi abataddewo obulamu bwa bannaabwe abayimirizaawo bakadde baabwe abayimirizaawo emikwano gyabwe abalina kye bakolera bannaabwe nga bakadama ate njagala abantu omuntu akitegeere yenna era badanya kukyaza omuntu yenna wagamba wano omuntu akwata ku bakadama omuntu asabukira ku kadama omuntu ayasamira ku kadama omuntu alebereza agamwa ku kadama kati olaba naawe nkukyaziza kati naawe nkuggyeko okirabye naawe oli mukuvuma Fei nedda nze ngamba omuntu yenna n'atali Fei n'anaabeera omulala n'asuubira okikola kati kakati njagala kugamba kino nti n'aliba abawaana obuwaanyi without my consent ngenda kumwambalira habaaye kati otya nedda okukumanyiira yagane mbu n'abasajja abaagala bakadama nabo basiru nga nnyina nenyina naye kadama alyoka agambe nti n'abasajja babagala bakadama basiru yalabira kwani omuntu okubeera omusiru wange naye nze bw'obeera owange kati naawe n'omala era osiruwala engeri eyo naawe nkuwa naye bana ennaku oyo okumva ne Fei sebo mukyaza ano ku live nambumaavuma naŋŋa ndi musiru naŋŋa mbu nange atandikira wa okudda ku kadama oba ozizza musango ogenda okukola obwa kadama kati you tell me kati gwe ngamba yembeera eriwo obwa kadama gwanga amulimu olowooza nti bw'oba kati kadama akola mulimu ki simanyi
kati oyo asinzirawo okugamba nti Kadaama musiru ne kyakola takimanyi. Nze kyenjagala abantu bamanye bamuvumye ne bamubika balyose ne bamubika singa ne bamubika ne bamuteekako obuntu ne bamuvuma waliwo yamugambye nti alinanga nalabye nga amutaddeko agaaso galinga ag'entuntunu nga gagunuse gavudde bwega kakati omuntu ow'enkulange lwaki oba musiru to that extent gwolowooza nti abantu bonna balina emirimu balina kukola nga gwe bw'okola yakola mulimu ki Fei musawo bwakola kati nange njagamba nti abasawo kati nange nvumye nti abasawo bonna basiru kubanga Fei naye yayogedde kyabusiru anti kakati buli muntu avuma omuntu ali mu sekita gyaba ayombaganye nayo kati naffe tuvuma abasawo bonna kuba naye musawo anti mugambye wano n'abasawo basinagayira abasiru abamu abaki bw'abasawo era nabo n'abavuma kati bw'aba ayogedde then naye musiru bw'abanga agambye nti abasawo basiru ng'ate naye musawo kitegeeza naye musiru omanyi teri kibi kati nja kugereza ekinyiro okimanyi gwe bw'oba otambula bw'oti kati kiba kirowooza weewunzise nga kirowooza gwe weewunzise kuba kyo kiba kyeripa kitunuddewa kati kyo kirowooza gwoba weokoze eki era kiyita binnaabyo nti mujje mulabe tolabanga oba oyitawo ne bibuuka kiba kigamba binnaabyo nti mujje mulabe ono oba omusana tegumwokya mu mutwe nga kirabanga gwe omusana gwe gwokya kakati ne Fei ayinza okuba nga yeyeewunzika nga ye musiru naye ng'ate omanyi bw'oba omusiru ate gw'olaba abagezi nga be basiru naye olowooza ki ekivumya abaana abo buli ajja n'abatomera nedda lwakubanga omanyi waliwo n'entegeera eyasukkawo kati abantu agenda n'alowooza nti diri ggwanga oba kika guli kuba kunoonya survival nga gwe bw'oli kuno ng'opaapaala abasigadde kuno badduka na mmere ng'agikutte mu ngalo bw'ati alina baatwalira ne yeetala olunaku lulamba nga yeetalira siringi 6 naye nadda ku bakadaama n'avuma ndowooza singa wabaddewo n'omulaba ayinza okuba nga ayambala okuva ku makya n'ava waavudde n'ayimirira ku kkubo ku ssaawa nga 12 n'ekitundu nga n'omubuuza olagabwa nti nigendako mu tawuni awo naye nga tamanyi waalaga naye nadda ku bakadaama n'akola ki nedda nze omuntu naawe mbuulira oba oli musiru nga ye naye bannange olaba nze nina ebintu bye ssaagala ekintu kino tukikyuseemu teekawo etteeka Fei wazze wananvumye kagatandika nvume no twagala tumanye nedda tumanyewo ate n'ekyo kimpisa bubi bukyonkola kunsongamu ekyo nakyo kintabula ekyo nakyo nvaako nemba nga sikyategerekeka nga simanyi naani ampita mu maaso ko bw'oba onsonzeemu nze kyenjagala okumanya omuntu oveeka n'otuuka ku kkubo n'olinnya emmotoka in fact ne weewola n'ezikutwala mu ttawuni naye nga tomanyi kyogenda kukola naye naawe nodda ku Kadaama n'okola ki n'ovuma kyokka nga ye alina omulimu ogenda omuwa omwezi nkugambye nti abaana be yaleka baganda be kubusi gwe balya kubusi kyeki simanyi kubusi kale gwe tebabeera wano ku bikomando na mugoyo kubusi kibeera ki bino bikyapati ebiringa ebikalu bino bye bakoza kakati ekyo kimufuula atategeera kakati ye ali kuno bw'ali akatogo ku makya akawungeezi asaba alyaki tayita kyayi na kabalagala alimu amayinja toyogera byama nedda anti kakati eka kwamalako mikwano nze munnanga omukwano bwe guba nga gugenda guvuma abalala nze nvaako olekayo nze wali olabyeko nga bazadde olinga maama wa muzaala wali bataddewo egi n'aba mikwano gye gwe maama we yali akuzaala waliwo aliwo anaazaala mikwano gyo ye yazaalira emikwano gijja negigenda batagwagala kakati ogwo bagutuusa ate kumala kuvuma bakadaama kati ogwo gugende n'afuna emirala anti naamusanga geeyo yaŋŋambye nsi omugoba ku kyano yange basi kakati oyo oba okyamwagaza ki nze omanyi koofukulula emimwa ng'ogifukululira ku bakadaama oba ontamye nina bannyinaze nabo abagenda ku bintu ebyo ng'ata yali wano nga mbeera mbi akoze buli mulimu avuze emmere gomanyi obwaddereeva bw'emmere akoyera ennaku 4 ng'akoze siringisi emitwalo 28 ne bamujjanjabira 12 kati noddawo n'agenda okuwa Kadaama n'omuvuma nasobola abaana be basoma luli balinga batawanyanza omwana we kati amuweerera ansoma omwana we buli kalungi yasooka n'ennyumba agizimbye kakati ono azunga nga ajja mbu yazze simanyi agambye ate akola obusawo mu busawo gye yali akola emitwalo 3 simanyi gye wagambye nagambye emitwalo 3 simanyi nakigambye ddi ongambye yali musawo babadde tebeekalakaasiza mitwalo 3
oloza sibamanyi ati togamba nize nagambye gamba wabirabye biraba totaka mu ntalo zo muzeeyi kakati awo kati ambulire kale oyagula poloti muzeeyi ne ffe waffe anti waffe naye ate atandise okuvuma abaffe kati oyo aba takyali waffe era tumulumba nga ffe ne tubeereko n'owaffe naye kati waffe kati ye Kadaama nze owange ye Kadaama kati nja kubeera naye waliyo baganda bange eriyo mikwano sisaze eddiiro bwe tolowooza nti nno mwannyoko bw'anaababba ng'asiiba bba kati singa muganda we abeera nga avuga emmotoka oba piki n'agenda atandika okubba abantu yasika ensawo yakola ki onaasigala gwowagira nti muganda wo naye nabo bamuvumye baani bakadaama basinzidde ku ki omanyi buli omu olikumanya yamaze kubavuma wabadde osuubira omulalu atambula ng'akasuka amayinja nawe olimudiza amayinja yakusekerere wabadde oyagala bamufumbire piraawo bamuleetere nti weebale otukoledde bulungi singa wabadde yasobola okuva eri yandirijja ennyonyi najja n'awangulamu amannyo nti ate yabeewuunyizza nnyo bwebaate tebalina muvuma lwaki yabeewuunyizza okumuddamu ate nange kati mwewuunya nnyo era mubasiru alyabira bwe baba nga yabadde alowooza nti ajja kuvuma abantu batikke gannyo nga ye bwagabadde agabatikkira singa waliyo Kadaama asobola okujja n'ebirangi oba oyira ebikadde bwe kiba kisinika ebinnyo nga kibavuma n'obikiyiira mu maaso oli abantu bato buli muntu ajja tusanga leme tubuuza tubudde naye jogera gye tuvudde yonna mu mbeera embi wandimubuuliridde embizi eyingira muzikiti kati oba ffe yitambuuza aleke embizi bwe tayingira muzikiti wali osanzeeko eze kalakaasa nti baatugoba mizikiti wali osanzeeko embizi eyekalakaasa nze omuntu bw'aba amanyiire omuntu kati kiringa gwe oli oba oyagala okulaba nti nvaako oli akumanyiire ne bwali bajjeno tewandabye ne bwali bajjeno ejo wampulidde ejo wampulidde kinga nfuddeko mbamuddeko kakati nze ne bwali bajjeno tebatenda bajjeno nalweiso ndi bakamba simanyi bajjeno ani bonna bakamba kale omu ku bajjeno abo akumanyiire nkitegeereko lwalimanya nti bulijjo yawo bosinga gavumenti eno nedda bamukambwe bukambwe oba ombugiriza n'okusinga gavumenti tesobola kubugiriza muntu wa bulijjo ebugiriza bali baayo bagikuumirawo eri so abaana bangi bamukoledde videos kakati buli omu ya experiences wamma Kadaama yenna awulira ndi yandiyagadde okuneegattako twabike n'oyo abavuma neegattaako muzeeyi okoze gye mulwanire bampeereza tikiti ngende tusinziire eri bampeereza tikiti Kadaama bampeereza tikiti ngende obeera eri nga ovumira eno ffe saagala mbwa abaana abo singa abantu bamanyi obuzibu bwe bayita omanyi obuzibu bwe bayitamu asobola okugenda omanyi nti eriyo abaana nga ye obulamu bwe yagamba nti keŋŋenze maama wange ajja kamulwanirira akole kino nga maama olumu yeewola n'okwewola maama yeewola omwana agende era Katonda n'amusaasira n'agenda kati n'ojja eno n'olyoka okubaganya embuno buno obavuma mbu basiru era guli mu kuvuma bakadaama tokyamanyi linnya lye yani nze omuntu bwanyiiza mwerabira nze neerabira era kyova olaba nti omuntu bw'aba anyiiza ananaagira aba takyasobola kwogera bigambo tomanyi yani yavumye bakadaama linnya lye feegi ye bavumye feegi feegi yabavumye singa eriyo Kadaama asobola okujja n'atabula birangi ne oyira ebikadde ne mubiyoola ne mubimuyira n'amazzi g'ekitaba ekyo si mob justice kulaga bukyayi ng'omuntu bw'agamba nti okumanya gundi anyiizizza byakisiru ono okuvuma bali kyekirungi nze olutalo oli bwalutandika njagala alumalirize tulubeeremu bannange bakadaama yaganye okwetonda namuleso ayogedde gyekyo anti yaganye kati ngenzo tuuka wano nga ngamba mbwala bamugwedde live namuvuma n'abyeganya tagenda kudda nja kugira nga nkola nga temunsasudde nange nzize ndi eyo wammwe nti kati twabike naye kandi zaabike emipiira eyassaako gwa tulakita yanaasigazaamu omukka agambe teyeetonda ate agayita sobola tagenda bajja muvuma nga bw'abavuma naye nti kati olwajja okulaba tujja mukubeza enkuuno kyeki okutambula nga anaatera okugwa obusinziiro nga mwana wandi gwoddako gwomanyi abaana bayita mu mbeera kyokutuuka nobalangire simanyi muvaawa mutunula mutya mukola ki bye baali basobole naawe mwewayita obaddenga okujjako kakiniki simanyi yali akola mukere nabuliddeko nga simanyi biki gye yali akola bamusasulanga emitwalo ameka simanyi
nga kaagwa n'avaayo ye yakasuula naye nga atali teyeeyongerako ne bw'ali atya alinga akakajjo kano bwe bakola mu sukaali alinga buno obukajjo bw'essango bbe oba bukawula obumanyi obukajjo buno olwoleze butikka nga babupanze bungi nga naye adda mu bantu ku baana bavuma abanyirira emibiri tubeereko ne bannaffe nze munnange bw'abanga taasobole kubaako ate naye teyalabye banne abo be bannaffe ffe tetuli ku levo kyasango bbe kinenemu kale alinga bwekakira busukaali bwekakira oba obukajjo bw'ebusoga bwe balima n'asaawo ebitookoli n'asimbamu ebikajjo ne bamugamba buli eyamuyingidde amuzzeemu n'amuvuma naawe agenda kuvuma nange njagala nze akikole nedda akikole oba buli gwe mugambye nti ono yakuyingidde amuzzeemu bwe bagambye nti nno nze njagala nnyo abantu abatategeera agenda kuvuma muzeeyi anti nze okuvuma agenda kunvuma Fei agenda kuvuma nedda agenda kunvuma naye bw'omuvumye nga munno kati jjukira abadde amanyi oli munne nze nandibadde munne era nkyali munne omuvumye nti alinganga obukajjo bw'essango bbe nenkyusa ne ngamba ne bwekakira nawe kyo n'okimwongera n'ogamba simanya mugenda mukuba obunununu enkuuno nununu enkuuno agenda kuvuma okuvuma ani agenda kunvuma ki kati nze bwe mbeera wano oli anvuma ki era kyajja okwogera gwe oli musajja mukulu ne bakubuuza nti gwe oli muto olw'obusiru byajja okwogera anaaba ayongerako ki kale oguddewo oluggi ye yaluggudde ekyo emabega emyezi nga5 nagamba omuntu nti omuntu aliyepampalika ku kadaama yenna omalanga kugula byuma n'amakufulu ag'amaanyi n'ogasibako nesisobola kuyingira kati nyingiddemu omuntu bw'oba otegeka okuvuma kadaama omanya nti olumbaganya ennato ogambye afaanana atya obukajjo bw'essango bbe ate katonda ate yatuyambye nalabye yasibye n'obuviiri alinga essamba y'ebitoogo olabanga kati naawe oba kyekigaana okubikuleziza ombuuliro oba nazo bwe zifaanana nga ziringa oluyiira lw'etteete naawe oŋŋamba oba era naawe mubuulira nti oba weekobaana ne mubavuma naye naawe okiŋŋamba then bw'oba toliyimuleka omuntu abaŋŋanga tumwaŋŋange tumutunuulize buli muzingo ejya nnato ejyani essamba y'ebitoogo seetonda okukyetonda awo waakiri nkola bbukya y'embizzi sikumanye sijja kikola kati nange okumwetondera sijja kikola ekyo naye kati nga sisigazza mikwano lwa lutalo luno bwetyo bwe twawukanye nakugambirawo nti alikigezaako yenna ekyo namuwoninga njagala okuba embunobuno oyasaamirire osowole ennimizo ovulule endusuzo eyo ku birala naye bw'oba ozivululira ku kadaama emmundu ogitunuulizza nnato so embeera bwetyo bweyimiridde olutalo luli awo katulinde Feeyi oba anankubira tagenda kumbulookinga bw'akubulookinga ng'alekayo essimu zaali tezinnajja nga tomuwuliza bukyo omumanya myaka emeka totandika bintu bya kisiru ebyo byekisiru gamba gwe musiru bwali tonnamumanya nga tolya bwali tolya bwe wali tonnamumanya kakati kyogamba buli alina essimu mu Uganda akukubira kimbuulire buli alina essimu mu Uganda akukubira naye toliiwo ate kati tulina abantu betumanyi tubugiriza ki tubugiriza bagagga naye tumubugirize mugagga toleka bibozi byo bya kisiru bwe kibe bya kisiru kakati nze nno nange tojja kumalako mikwano tojja kumalako nganda tojja kunzijako bantu bange ffe tuli basajja banaku wadde saagenda ku bwakadaama naye nze mmanyi mwekulirira tukuze twekolerera mwekutakulira kye bagamba nti neetakulira bwetakulira otandika okwetakulira ninga kyana kya sigga amaamira ate wali osanze omusota ogumaamira gubiko ajji bulekawo nga bukola ki n'olwekyo nze ndi mwana wa musota nina kwetakulira naye ye yeetakulira saagala muntu amuyingiramu ekintu kyonna kyonna gwe bw'owulira nti ni mu kamera kansooke nkole
saagala kulaba ng'omuntu eyagenda akedde gwomanyi omwana oyo embeera gy'abeeramu naddala ennaku zaamala nga bamuyisa avudde gy'ava bamutadde mu ofiisi weeri okutuuka olunaku lw'aligenda ne bw'agenda bw'ati ebbanga lyamala nga tannafuna muntu gy'akola. Omanyi bizibu ki byayitamu nga wano atandise okukola ngambe yagenda okukola yasangawo agavubuka 3 awaka waliwo omukyala n'omwami kyokka abaami omwami n'omukyala tebasiibawo. Omanyi agavubuka gakola gatya abaana abo biki bye bayitamu kati ng'amala okuba mu mbeera eyo nga gwe osinziira eno ng'ovuma nyabo ngamba gwe nguliko ng'osinziira omwo ng'ovuma oluusi omusajja aliwo n'omukyala omukyala agenda n'aba nga alina gy'alaze oba n'amala ennaku bitaliwo. Omanyi omwana oyo yagenda akola mu kiyumba n'omusajja ono yasigalawo kikyasigalako. Omanyi abaana b'omusajja wakola omwana oyo bizibu ki byabayisaamu. Kakati abo leero bafunyeko ku buweerero bayinza okuba nga bwebavuma nga gwodda kwabo ng'ovuma omuntu amala gwomanyi kye bayita eddungu ogendayo bugenzi ng'ogenze ku shoppinga ebbanga ly'omalayo bulamu kiboolaba naye omwana n'agenda okumala emyaka ena ng'asula ali mu kiyumba mwasiiba tafuluma okubanga afulumako ng'alingizaako bulingizi kulaba sand deals ng'oddaawo ng'ovuma muzeeyi soko kati nsaba omusoko omukwatiremu wangi omwefulula biswate kati nyigiramu awo ku buleeki nyigiramu awo kwatamu ku buleeki bwaddamu okukuba embuno buno kuba kadaama bwanziramu nga annumbagana njagamba bakadama banjirire banfulire tikiti ngende nsinziire eri. So embeera bwetyo bweri kaakati nno waliwo kyembadde sisuubira kuba muzeeyo bwedda nkusuubira ku sayidi yaffe nga bwali munnafu sijja kikole ekyo nakugambye nti okudda ku sayidi yo okumwetondera nkola ki okola mu bbuca ey'embizza ate okukakasa nti sisobola kikolera ddala. Congratulations Kasuku Kuku Wazabanga. Ate oli yose noyogera ku Kasuku. Yes. Weebale kulikayo tukwagaliza obufumbo obulungi olugendo olulungi wano ku Executive Media tukugamba nti tutambula naawe tuli naawe tukwagaliza ssanyu lyokka mu lugendo luno lwotandise olupya n'omwana w'abandi. Finally Kasuku weebale okulaga abantu nti it is not all about buttocks. Ate teweeguya nti amabino ogaagala okugalaba nze nalabye ensonga lwaki agaagala kati nakikakasizza ono omwana muwala yabigudde kati gwe nowagabinago gabigule nnyo gayise mu maaso ga Kasuku naye kati yakulaze nti araba malabe ate era bino byolowooza ebbina teriiyo musajja alyagala kati kankubuulire kino gwe mbuulira ye yali agafiiriddeko buli omu era alikuleka agamba ndi tetunuza eri talitunulako ate gye litali gyaluluukanira. So nze ngamba nti ebbina lyojja kufa nalyo naye abaana bali binalesi bali luno kati abamabina mwekaabire ow'amabino ojjawo otulo otujjawa webaka biki ng'olina ebbina ng'olina ogubina ogenda oguvuunyuula zuukuka weeraliikirire zuukuka n'ebbina lyo weeraliikirire owulire otegeere nti ow'ebbina essaawa yonna odiba waddibye edda abantu kati baagakooyi baakooya amabina abasajja baakooya amabina naye ate tomanyi kyadibizza mabina entambula ya booda eno etya ate bwe wanebina nti okugenda abasatu otuulako omwo omusajja n'ayonoona ssente napangisa ssatu booda emu oyinza otuulako naye n'abaana famire n'asevinga ssente naye kati webbina akutuuzaako omu n'apangisa naye yezona kwonoona ssente. Ate n'ekirala kati waliwo n'enkola eyajja abantu bagamba bw'abagalina bw'okuggyako ng'olina lupiira nga bano abooza emmotoka babukubi naye ate balina okuwenjula nga ssebusa bwe bamwoza ale bw'oba olina amabina osaana lupiira. So far babinalesi mwe muliko era Kasuku yampadde ekyokuyiga nnyo ate Kasuku yannyongeddemu maanyi kubanga olaba dadi omanyi oli naye tadiri tugenda kugenda e Dubai kati ogenda laba eri teri bina mashariki teri bina mashariki wali ebbina bamless binaless
Nowe Mashariki binaless. Bonna binaless. So njagala okutegeeza omukazi yenna ali. Amanyi nze bina eryo sirina kye ndiagaza. Nze njagala era saagala wo bina. So kakati. Ekimunjagaza asubutaba. Omukazi yenna atalina bina njagala okutegeeza nti sawa n'ogenda kufumbirwa. Woba oyagala genda olabe obwana bwonna bwonna. Kubate kati abakazi mubadde mutandise okugenda okubapika amabina. Bagenda balekawo n'amabina amapike. N'amabina gamuli oli nga buli kaseera gamba sinnakufuna lupiira. Oshitegedde. So kakati omukazi yenna abadde alowooza okugenda ettaka bakuteekemu ebbina biveeko. Naye gwe omanyi obulumi bw'ebbina nga balikuttaddeko omanyi bwe baliteekako. Bw'oba oyagadde osoodipangisa ak'olumu. Naye pangise n'omala n'olizaayo akawulu. Enkya n'olizaayo mu guveera gwali. Naye njya bategeeza abasajja baakooya amabina. Ebbina essaawa lyonna odiba amabina kati gasala nga asuubudde ennyaanya. N'oyitako n'omukazi mugenda mu kivvulu bataddeyo buli omu wanaayita obo balina mubuusa ne bakasukeeri nga buno bonna katajaamu obutambuzi n'okola oluggi abakola enzigi n'obagamba kati nga bano abaguna atalantisi n'omugamba nsalira oluggi nga luwanagamba mukama wange standard y'oluggi ayinako nti ogambe nti guli alina ogubina tegujaamu banna mumenya ebitanda lwamabina. Nze ekinnuma kubanga abaagudumadde ne bwe mwebikka ate gundi eno tekutuuma. Ogamba mulimu envubu mu ogamba nti lwaki batuuma muno lwaki mwatuumye muno nankani engoye zonna endiboota nti munnange lino bbina nga balinga abagamba nti no yasuubudde endiboota yagikubye omwo. Kati njagala ddadi kikube bbina wiiki nnamba. Gobeera n'ebbina lyo bw'olyagala ojja kudiba nalyo. Ate no bw'oba oyagala okudiba obulungi beera n'ebbina lyo bafiringisa simolo aba wesirikire baleme kulowooza nti bakitalo mubadde ne feeling nti bw'oyita ku muntu n'olivuunyula nemulemera ku bantu abambadde akabina kaabwe gye aba akapangisiza akazaayi lwa nsonga ate nti tayagala kugenda ng'amala ku bantu mirembe. Ate kyakubiri njagala oleme kulowooza nti bw'olivuunyula nti nze nsanyuka lintama butami ontama butami. So anytime from now so diba ne bina must be bina njagala tuvuma abamabina abamabina gwo era buli omwa jeba gakuvuma gendo mayo odebe wadde omwaganya mu ggwanga lino ogwaki mbu balowooza bakitalo abamabina kati mudibye omwaka guno bali olaba waliwo yali agateeka ku mutindo mbu atandikawo misi kave amasiro ne bidiba nenvuma amabina embwezo ababiddemu tubivume tukikube mujja kugategeeza nti no tegwali agagalo ne minisita yabireta bamujjako gamba naye yennyini amabina yalinga ate agayitako buyisi nedda ate kiwanda ekyansesanga yategekanga misikabi ate n'omusanganga na babbina ate n'osanganga na bbina leesi ye kakati singa lye weeweekako nirikutwala n'olambula ensolo fere tuyina fomula bw'owuli mbeera yakkuba kati kakati no waliwo abajja bagenda kujja ababulina bawalampe nugu yeekogeza golokuba tolina nange batandike okuŋŋamba ebyo akati kati gwe bagenda kugamba nti nugu kiyaki nze olinako gw'olina gw'omanyi nga yaŋŋamba nti no yeekera ebbina lye ndyagazaaki bw'oba tolirina ate bw'oba ng'olirina gobeera n'ogubinako ate no bwe kakutana n'oba nga n'empisa tolina empisa zo nazo ne bazivumanga ebbina nalyo ne bakuvuma kati empisa zikumenya n'ebbina likumenya ng'ate bw'ogattako n'obukyafu nga lyakulema kazi alina ebbina nga mukyafu atama kakati ate gattako nga tolina ntambula ng'otambula bubi ng'otambula nakijangajja ng'emmanju w'akatale naawe era n'otutamirawo ate okugattako okubanga era tomanyi kwambala no hips no bina ng'obeera untied buli kaseera otunulanga tonyuma kutunulako ofaanananga lole ya hardcore gye bayiyawo wangi ng'otunulanga emmotoka nga zaatomereganye ne baziteeka wali nga bagambye nti ogenda zigolola naye nga tonafuna oba ng'otunulanga entumu y'ettaka gye batanakuba mu bulooka n'obeerawo ng'olinga bwe banaatuumaawo entumu y'essaaniika ery'omulumbe njagala tuvuma abamabina saagala muntu bina nalyo balyagala tulyagala kasuku akutambala yenna ompita kubanga kakati abantu ndowooza tebakimanyangako nti binaless formula yeri kuki yeri ku mutindo kino likasiku kye yatukoledde blaza njagala mutwala out my friend singa nina sene nandi kututeko njagala mutwala out njagala tumutwale out omuwe bakuli y'ebyenda njagala muwe bakuli y'ebyenda asikemu omukka asima ali mu kisenge ala kakwatayo kantu nere twate tulina okukwata omugole ani kasuku mukoneko ayi kakwata kantu nedda
akwata kantu mukonyeeko ajja kukwata tumuddemu eka ali mu kamera nedda njagala onyiigire omuntu nze webbina omuntu yenna yina ate ekintama kimu ate nno bw'oba nebbina ate ng'oli gunene ate nga tomanyi kutambula ate beera n'ogugere ogunene otama ng'olina ebbina ddene tomanyi kutambula olina gugere gunene olina ogubina gunene ate olina oguloboozi gunene ate olina ekitwe kinene gataka gabeere ganene ate weebigula ate oli bikyafu n'otama yongeramu amaanyi dadi batama ate obeere nga tomanyi ye bwakakutanda ate ogubina ogunene ate n'oyambala ogutengi onyiwa oba onyiwa genda maaso dadi genda maaso afaanana ng'egging tezibanyumira mulina ebinyamanyama bijja ate yenna olaba nga ekibowabowa n'ajambala nabanga yemwambadde yambala omwana binalesi mwambaze gundi jiini olabe bambi abamuserebende mwambaze akateeteeyi akawamu konna binalesi musibe leesu olabe yekwatayo kyova olaba osobola mukubako layini bwoti n'omugamba ndiyimirira wali ng'olina layini gy'osaza n'ogira oti nozimba ennyumba naye bino okudumadde ng'ebiswa by'omu lukoola lino bagenda okuvaayo bambuuki era awo kali awo tetunywerewo amazzi tunywerawo ku mazzi ana omuntu anaawona kanywemu lema kana katu kalikodinga ebeeranga nako tetugenda kujoogebwa bannange ate weewaaweera nze nno ekintama ate abalina agakazi agalina obubina ate galumbagana abatabulina omanyi lwaki anti bo kati babalekawo omuntu ayagala kintu kyebayita muntu ali portable gwanasitula nabanga abadde alina kyakola bamuyita n'akantu kakatalina bbina n'asituka nako n'agenda n'aggulawo n'ayanjula n'agaba nayo noyo mukyala wange ndowooza mukiraba bannange mumulabye olaba omuntu yenna alina gwe balina okwanjula nti onoyo mukyala wange alina okuba nga talina bbina ate ogubina oyanjula otya omukazi w'ebbina nti onoyo mukyala nga tetulengera n'eri nga bamugamba nti yatudde mu kimu yatudde ku baketi omukazi yenna omutuufu abeera binalesi bwomanyi lwaki abo abagabinaga era sibafumbo ye lwaki ng'ani gwogenda ozinyukira oti baba bakukoowa mangu bebikamusooka nabanga ne babanga abataddemu endibota edda balinga baziyita bbeero za bulangiti ng'alinga ataddemu bbeero ya bulangiti Mandamanda Express Cargo nagamba obeere ng'ate kojja kagatto omutumirako mugagga tubabugiriza mugagga tumubugiriza kojja Mandamanda Express awo bwobanga olina emigugu gyonna gy'obadde ogenda okuleeta okuva ettake oteeka buteesi buli ate bo balina enkola eyasukkawo ne bwoba tojjuza konteyina bo basobola okuleetera ebintu byo tusobola okubalira kuteeka mu kyetuyita groupage ebintu mbimanyi tuyikussa mu groupage bwe kibanga tekisoboka tuyinza tetukupimirako fuuti mu konteyina tukupimira fuuti otwalako fuuti meka nti 4 ne tukupangira ebintu byo ate ne bijja nga biri malidaadi nga biri secuwa bituuka nga tekuli kibuzeeko mpozi ate tulina n'enkola endala Mandamanda Cargo tulina engeri gy'otuyinza okuba nti tolina ssente zigenda kusuubula otulagira bulagizi oba otuweereza buweereza byoyagala kusuubula ne tubikusuubulira ne tubikuleetera ne tubikutuusiza wooyagalira n'otuwa ssente zaffe ez'okwetikkana ezetwaguliddemu ebintu nga tetukwongeza mu magoba Mandamanda banjawulo nnyo ng'oleese ebintu byo ne bw'oba tonnafuna ssente zibisasulira wadde ezebigula eri bakuwa n'ogira ng'otundako nga bw'oleeta ssente zaabwe paka lwozikola ki lwozimalayo n'olwekyo abatasuubula mu Middle East naddala abagenda ettake mwandibadde mwekwata Mandamanda Express Cargo. Wilmart Paints bakugamba nti gwanasiga buli waki tebatuwa ku langi oyagala siiga ki nnyumba eyiyo nja kwogera nabo tulabe kakati aba Wilmart Paints ebyo bye tubafunamu bannange temugaa nti bannaye buli omu mumusabire bye tufuna mu bagagga ye kakati ate oyagala omugagga tumugambe ntwale eruziro nsibe basiruwala ki Wilmart gy'oba okozesa mu kusiiga ennyumba yo n'ebintu ebifaanaganako bwe biti oba renovation oba okubeera nga edduuka lyo oliteekamu colours ennungi basobola okukutabulya kala ennungi zosobola okuba nga ate obudde otonaatona ennyumba yo mpozi ate Wilmart abo bolaba bw'obanga langi yaabwe gy'oguze ng'olina ekisenge ky'abaana bakutabulira langi ez'abaana nti ono ya mulenzi eno ya muwala ezigenda mu buli kisenge bakutabulira langi ne bagamba nti eno langi ekola mu lukuubo
ne bakugamba nti eno langi bw'oba ogisiize ku madaala amadaala tegaguba ne bwegakola ki ne bwegabanga galudde bano ba parliament tebawulira bulango buno lwaki tebasiiga parliament tebagisiiga na langi ya Wilmot tujja gyesiigira nga tuwangudde akalulu era bw'olya bw'oti ono wa Wilmot yakwata contract yakugisiiga yagenda siga parliament njiraba ndowooza mukiraba nti akalulu akaddako tugenda kuba tukali mu mitambo Wilmot yagenda okusiiga parliament kubanga kati yagegera bannange oluguudo lwa Saapolo nsaba abali mu kukola abantu bagenda kufa enfuufu bannange naye ndowooza Jeno oba ali abantu bagenda kufa enfuufu mwatinkule ekkubo ne mulirekawo Desemba anaati namugenda kugenda mu liivu temulekera abantu nfuufu bannange munyambe mutememu akantu kano abantu ba Saapolo bafa abantu ba Saapolo Kaggwa Road yes oluguudo lwe luva ku Kampala okutuuka e Bwayise lufu luzibu bannange n'abantu b'oku luguudo lw'Ebugerere oluguudo lw'Ebugerere Gayaza Road ng'oyise Gayaza bannange basima enguudo ne bazireka abantu bafa enfuufu bizinesi z'abantu zifa kyokka mmwe abajja ab'emisolo mwe temukoma kyokka nga tebakola naye kinsesa ate oluguudo olusinga okuyitako emmotoka neziyingiza ssente empitirivu ze zisinze obufu bw'otunulira olw'ekyotera baatandika oddukola mutukula naye era nabo basooba ebyuma babisombera ku nfudu ne mubeera ku luguudo lumu ne mulukolera emyaka 5 mukola luguudo lumu Saapolo mukola ni prime minister honorable Nabbanja lwayitako ng'agenda yajjako awo asula awo bwayise asula wali kavule naye ayita ku Saapolo mukwano nsaba okutegeeza kati ebyo ebinnya by'otawuliramu ekkubo baali kalakata kati takyawulira mu binnya manyi yayimirirako awo kati abatti awo ku Saapolo anti n'erimotoka mwatambulira teriwulira binnya naye kati ena lwe yayimirirawo era kwekulaba amaanyi ge baateekawo tukusaba maama otegeere nti baakalakata ekkubo abantu bafa enfuufu oyitawo nga goli mu SC lwaki tugamba ne Nabbanyi mukazi wattu tumugamba naye nejjeno katumba wabala naye tumugambeko abantu bafa enfuufu abaana b'abantu balwadde kozi gundi bw'aba agenda ayitawa sipiika bw'aba agenda ewaabwe ayitawa kuba honorable Magogo bw'aba agenda ayita ku lw'ejjinja naye mu mabira gundi sipiika takiraba ekyo nakyo aveeyo akirwaneko nga bwalwanyi ku birala amabira gogalaba baali batandika naye anti emabira mafu naye neno yonna wafu okuva egindi okuva ekireka wonna wafu kutandika mumwe ogenda okuyitamu emukono wali embalala wonna wafu awo kugenda kugenda kale musiibe bulungi bannange tunaabaddamu okubawuliza kimala bannange tuli bantu naye naffe mututwale ng'abantu muleme kulowooza ntulina kubeera tutulemezaako nnyo katugende tuwummuleko musiibe bulungi tolemezaamu nnyo abantu bakoowa tobeesibaako nnyo. Executive Media. Focus, innovate, succeed.